almuwahiduna abantu webali abawula Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawhidihi mu bwenyeri bw'okumwawula nga la yushirikuna billahi shay'a saghiran kana am kabira, nga tebagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala kantu katono konna wadde akati akanene. Omubaka sallallahu alaihi wasallam bil munasaba yatuwaye ekisobola okutwesambya okugatta ku Allah mu bunene n'obutono. Omubaka yatuyigiriza edduwa egamba nti omuntu asabenga Allah amugambe ti Allahumma inni a'udhu bika, ay Allah nze netangira naawe ntaasa an ushrika bika wa ana a'lam, okugattako akantu konna nga nkikola mu bugenderevu nga mmanyi, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kinneesambye. Dalilun wadih, bujulizo obweyolefu obulaga nti waliyo abantu nga yushirikuna billahi ala ilmin, nga bagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala naye nga akikola n'okukimanya akimanyi nti kuno kugatta ku ani, ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kyobola abantu omubaka atuyigiriza tumusabe Allah nti Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Duweyo twana okugikwata, Allahumma inni a'udhu bika, ay Allah nze netangira naawe ntaasa an ushrika bika, neme kugattako wa ana a'lam, mu ngeri nga ate mmanyi, wa astaghfiruka, ate nkusaba Allah subhanahu wa ta'ala onsonyiwe lima la a'lam, senga mba nkoze ekikolwa kyonna ekyokugattako naye nga nkikoze mu ngeri yabutakolaki, yabutamanya. Unasun yashirikuna billah nga tebamanyi. Kati unasun, abantu webali munsi, naam, abantu webali munsi nga yuwahiduna Allah, nga bawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bikwatagana n'okutonda n'okulabirira, n'ebikwatagana n'okusinza, n'ebikwatagana n'amannya ge Allah n'ebitonde bye, haqqa tawhidihi, mu bwenyini bw'okumwawula, la yushirikuna bihi shay'a, nga tebamugatta ku kantu konna. Ate ku mabbali gaabwe kirizagaana waliwo man yushiriku billah, waliwo abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Saagala obwongo obutwale wala bukomyewo we tuli, wahum yaddauna al-islam wal-iman, ng'ate beyita bati, beyita basiraamu. Bakitaffe tubalina, ab'eŋŋanda tubalina, abakyala tubalina, abaana tubalina, nga bayitirivu bakugatta ku Allah, ate nga gwamugambako gwe gwakyawa, gwamugambako gwe gwakyawa, gwe mubi, oyagala mulumya bwavu, oyagala muttira maka, oyagala mwavuwaza, byonna ebyo akakasa nti abirina lwabyokola lwakugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala kwakoze. Tuwangalira mulembe ng'abantu abakola ebyo babbeeyi, tuwangalira mulembe ng'abasameze abantu abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala babbeeyi, balina n'ebibiina ebibafuga. So nga bwe twali tukyali bato, kino kyali kive ng'omuntu okumumanya ku kyalo nti oyo mulaguzi, babayitanga basawo baganda, ng'atambula yeekomomma mu society ku kyalo nga tayala. Abakuzeeko mu myaka ebyo mubimanyi byenjogera. N'awaka waabwe twayitangawo nga tudduka, ng'owulira n'enviiri zikuva ku muki, ku mutwe, oyise ew'omusawuzi, oyise ew'omuntu alina essabo. Niye olwaleero babbeeyi. Lwaki babbeeyi?
olw'obuyitirivu bw'abantu mu mulembe guno okubeeyunira n'okubettanira n'okubakkiririzaamu nti be bamala ensonga zaabwe. wa annahu kana rijalu min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. abantu bangi abo abagamba nti bakkiriza Allah bayitirivu bagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tomulinayo omuzadde nga bwatyo bwafaanana, tomulinayo owooluganda nga bwatyo bwafaanana, gwe si bwotyo bwofaanana. ala tushiriku billah, toyina mwannyoko nga muyitirivu alimmo mu kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tonnalabayo maka gafudde omukyalo oba omwami n'alemererwa bbaawe n'alemererwa mukyala we lwakugatta ku Allah. abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala webali, n'abaawula Allah bakola batya? Webali. alladhina yuqimuna as-salah, alladhina yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah, abasaala eswala mu bwenyini bw'okuzisaala webali, era mu mizikiti mwebali. walladhina yudayi'una as-salawat, n'abatasaala nabo webali. fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah, abatwala eswala ng'ensonga webali mu nsi. nasalu llaha an yaj'alana minhum, Allah tuteeke mu bo n'abatatwala swala nga nsonga nabo webali. ayinza okuba muzaddewo, ayinza okuba gwe wennyini ngaeswala si nsonga mu bulamu bwo. si ate asobola okubeera mukyalawo, ate asobola okubeera bbaawo, asobola okubeera omwana wo. la ya'rifuna lissalati qiima, essola tebagimanyiimu nsonga, tobabuulira. waya'ishuna farhanin, bawangaala basanyufu. alladhina yuzakkuna fi amwalihim, abasaddaaka ne bawa nezaka mu maali yaabwe mu nsi mwebali, tebakulimbanga. walladhina la ya'rifuna lizakati qiima, nabo bakola batya? nabo bakola batya? nabo webali. wa aqimu salata wa atu zaka waruka'u ma'a raki'in, Allah bakola atya? abogerako nga webali. walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, nabo yabogerako. abatuuma emaali yaabwe mu mabanka ne mu bizinesi zaabwe, naye ng'ezzaka ekyo yakisangulira ddala mu bulamu bwe alinga atali musiraamu, nabo Allah yabogerako nga webali. ekisiibo kyetwolekedde unanson, abantu balulunkanira balindiridde kusiiba, naye ne mu kisiibo kyennyini nga kitandise gyebali abalya alanan misana. munange sula zaina nga tosiira gati nze ebyokusiiba ekyo kikyannemye, edduniya esiiba. la hawla wala quwwata illa billah. naye ye ebyokusiiba tokola otya? tomubuulira, yeriira mmere ye, yeriira mmere ye ng'ate musanyufu. alladhina yahujjuna ila baiti llah, abagenda ne balambula ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma mu ngeri ya hijja oba ya umura, bayitirivu. era Kaaba tekalira. Kaaba ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tekalira, sigirabangako ddakiika nga teriiko bagyetooloola.
wa auhaina ila Ibrahim, Allah agamba tunasse etteeka ku Ibrahim wa Ismaila nani ne Ismaila an tahira baitiya, ne bagamba nti mulonjose muyonje enyumba yange eno Kaaba, nga mugiyonjeza abantu bano wammanga litaifin, abagenda okugyetoloola. Subhanallah, tewaliwo second enyumba eyo wetabeerako bagyetoloola okugjako mu ngeri egi nga bikontanye n'esswala ey'obwetteeka, kubanga bonna abeetoloola n'abateetoloola esswala eno ebeebakola etya, ebeebakwatako. esswala bwe bagiyimirizaawo akajegeraako akeetoloola bwolabaako nga kayimiriramu, naye olutoola salaamu waliwo n'abataleeta astaghfirullah ne batandikizaamu okukola kutya, okuddamu okwetoloola. Emyaka gyenjirabidde okuva mu 2000 okugirabako nga teriiko agyetoloola nga bali mu swala ya bwatteeka. bw'oba oyagala genda, ate waliyo abatakitwala nga nsonga. muba mwambulamu hirami eza hijja nga aba umura bakola batya, bayingira. Subhanallah, ate waliyo bootabuulira hijja, obayo wandirambudde ennyumba ya Allah kati gino emyaka bakola hijja, nkyayonoona. talina gakola hijja, akyakola atya, akyayonoona. era yewale gyosanga omuntu nga mweraliikirivu agati hijja nagikuuma, tangira nindako. tebalinayo nsonga ndala okujjako okubeera nti bakyanyumirwa ebiki, ebyonoono. nasalu llah alafu walafiya. abalala ensonga zaabwe la sente zino siraba we ziddira, zenteeka mu hijja obukadde 20, ngenda mu luutu 2 awe China, nebo batunuulira masakini. abaddu bali ku nyumba ya Allah bakaba maziga lwa byonoono byabwe. ono musanyufu nnyo, akyagenda mu maaso n'ebyonoono bye, akyatikka manda ga rediyo, akyatikka t-shirt, musanyufu. abantu beefubako kulaba butya bwe bakuumye bwereere bwabwe, akola kyonna ekisoboka afune omusajja anaabeera naye fil halaali nga tanyiiziza Allah. omuntu anoonya mukyala gwanaakuumirako bwereere bwe aleme kunyiiza Allah subhanahu wa ta'ala. omulala musanyufu kuba alina gwayendako. ate be basinga n'okubeera happy. tolabanga bantu bali happy nga bantu benzi, kuba teriyaabwa munne stress. basisinkana lwa nsonga ne baawukana, buli omu alabira munne mu mbeera enteeketeeke. bw'aba mukyala amala kwezigulira ddala agenda asinkane boyfriend we. ennaku ezaateekebwa mu nsi ze bagamba ez'abaagalana, abasinga okuzinyumirwa bamalaaya. nasalu llah alafu walafiya. abaddu abafaayo okwebuuza, emaali gyeŋŋenda okukwata eno gyenkutte mu ngalo yeevuddewa, n'agigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala gyebali, ng'emikono gyabwe gyegendereza emaali gye bakwata. nkukakasa n'abatafaayo nga ye ssente oba efaanagana etya kasita agiraba mu ngalo ngezze, asika busisi n'ateeka mu nsawo.
olwaleero alya looni ey'ekikumi, bwamala okugizaayo n'agenda ajjayo ey'ebibiri, njogera ku bimiliyons. Omuddu mweraliikirivu ku mutwalo ogwa riba, naye ate omulala alyoke very comfortable, alina looni ya bukadde 8. guyita omuzannyo. eyo ensi bwetyo bwefaanagana. naye ate bwetumaliriza n'ebirala bwebityo bwebifaanagana, abantu basuubira nti obwekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubayisa mu mpisa y'emu yauma alqiyama. la ya akhi alkarim, tekiriyo. Allah yakigaana. manya wowooli era manya nti Allah ajja kudiringa naawe mu ngeri ekweyawulidde. la yastawun. kyava atunyonyola naga nti enkola yange nze Allah efaanagana bwe nti amma alladhina amanu, ekika ky'abantu abakkiriza Allah ne bakkiriza omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, ne batakoma ku bukkiriza, ne batakoma ku busiraamu bwokka na kuwoza buwoza nti omubaka wa Allah mukkiriza, wabula wa amilu as-salihat, mu bukkiriza bwabwe, mu busiraamu bwabwe, mu kukkiriza omubaka bwabwe, wa amilu as-salihat, ne bagobereza mu bwo, ne bakoleramu emirimu emituufu. as-salihat, ne bakoleramu emirimu emituufu. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti falahum jannatul ma'wa, falahum abo Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti agenda kubawa jana nga bwe buddo bwabwe, bwe butebenkevu bwabwe, kyekiwummuliro kyabwe. nuzulan, nga gye bagenda okukomekkerereza, gye bagenda okubeera, gye bagenda okugenyiwazibwa. nuzulan, gye bagenda okuganyiziwazibwa. lwaki? bima kanu ya'malun, olw'ebyo bye baakolanga ku nsi. abyogedde bibiri: amanu billah, bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we, ne batakoma ku ekyo, wa amilu salihat, ne bakola Allah byagamba n'omubaka sallallahu alaihi wasallam byagamba nti ebyo bituufu, Allah byayagala n'omubaka byasiima.